Omukolo gw'okwebaza Katonda okutwala Haji Mahadi e Maika Sako n'omukomyawo guyindidde wali e Katindi. Omukolo gwetabiddwako ab'ebitiibwa bangi okubadde omuwabuzi w'omukulembeze w'eggwanga ku nsonga za Kampala Hajjati Sarah Kanyike, akulira abakyala mu ggwanga Hajjati Farida Kibowa, maama w'omujaguza n'abalala. Chesha Fik Mafu akulembeddemu okubuulira alaza abakkiriza obukulu obw'okwebaza Katonda ng'aliko kyakuwadde. Allah tumwebaza. Omu kubamanyaga nti waliwo omuntu lw'ebaza Allah nga ne okwebaza okwo kwetaaga kwebaza. Bwati Allah nkwebaza okubanga mmanyi okwebaza. Kuba naddala wano e Uganda abantu abasinga obungi ebbanga lyonna bawangalira mu bulamu bwa kusaba si kwebaza. Buli akuba essimu seeka tusabe, seeka tusabe. Naye omuntu ayeebaza Allah be bamu ku bantu Allah baasinga okwagala alhamadun, abantu abayitiriza ekigambo alhamdulillah. Ono era alaze obukulu obw'omuntu okugenda ku lugendo olutukuvu olw'e Mecca olwa ssente nnyingi, naye nga agamba nti zino zivaayo mu ngeri ez'enjawulo. Abaayo atagendangako mu kifo ekyo yesaawa lwana nnyo teri agenda mu nnyumba ya Allah eyo, ate tuyina omukisa nga makamu. Tetutwala muntu mulundi gumu ate nga tetumukasi. Abantu betutwala Allah ddamu n'abayita biidinillah, kuba mutuwaza tusinga okusaba nga tuli mu kifo ekyo Allah tukomyawo bye weerabidde. Haji Mahadi Sebalu yebaziza Katonda olw'okumutuusa ku kkula lino, bw'atyo n'alaga engeri gye baatambulamu ku lugendo luno. Abasajja nga batusindika bwe bataji Kalanzi ne tugiyimirirako bwe tujenyiwaka abantu babiri nga naye bw'omulaba. Haji Kalanzi n'asookayo nange n'enzirayo, naye mbanvaayo weeri Haji Kalanzi n'abuuza akabokusooka sabye yero yogisabye ebigendera ke binajiriso bisabye kuba izo kasaba ate n'okanguza nagamba naye oko kasabe era nkakasa nga seeka wawadde testimony insha Allah alhaji Hadad Sebalu akabokusa ako kalijjako wadde eno olikalaba ndikakuvugiramukko wewaawo naawe okugulira akako. Bazadde ba Haji Mahadi okubadde Hajjati Farida Kibowa saako ne taata we baliko bye boogedde. Yatagenda nga Makka nsaba Allah mutwali Makka ne Madina. Nafa abagendayo Allah abirenga atuzayo. Sebo Haji Abdul Hakim mkulu wange ndowooza edwazo Allah azanukudde wayagala Mahadi agende Makka ageze ku myaka emito. Ne alhamdulillahi rabbil alamin.